Twesiimye okuba ng'okyali naffe. Eno embeera y'obudde okuva mu UNMA se Anet Nakimbugwe. Obuteefati bwa musana okwaka nga bwe gukubakuba nga mwetobeseemu n'ekifo mu bitundu ebyo ebiri mu bukiika ddyo bw'eggwanga lyaffe, so ng'ate bulwadde bunnyogovu awamu n'enkuba gye tufunye mu bitundu ebimu mu ggwanga nga bwe tugiraba ku lutimbe. Ekifaananyi kya Ssemugenzi ku Ssemazinga Africa kiraga empewo ez'omukalu enkeera nyinnyogovu ezikunta nga zidda mu bitundu byaffe, ng'ezo zireeseewo embeera y'obudde ey'obunnyogovu ate omukalwe awamu n'ekifo mu bitundu ebyo ebiri mu bukiikaddyo obw'eggwanga lyaffe, so ng'ate n'omukuubo gw'enkuba guli mu bukiika kkono obw'eggwanga lyaffe, era nga kye kireeseewo enkuba etonnya mu bitundu ebimu wano nawali mu ggwanga lyaffe. Embeera y'obudde nga bwe tugisuubira mu biseera ebyenkya ku makya, tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu eby'oku nnyanja Nalubaale awamu n'ebyo ebimu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale, so ng'ate ne Kotido tusuubirayo enkuba okutonnya nga mwetobeseemu n'okubwatuka okweggula. Ebitundu by'eggwanga ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo era tusuubira enkuba okutonnya mu bitundu ebiri mu bukiika kkono bw'eggwanga lyaffe awamu ne mu buvanjuba, awo nga kwotadde n'ebitundu ebimu ebiri ku lubalama olw'ennyanja Nalubaale n'ennyanja. Ebitundu ebisigadde tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu. Ebbugumu ly'empewo erya waggulu tulisuubira okutuuka ku centigrades 28 mu kibuga kyattu Kampala, so ng'ate yo e Kabale tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 24. E Kasese tusuubira temperature okutuuka ku centigrades 31. Ebitundu ebisigadde temperature tugisuubira okutuuka ku centigrades 29. Embeera y'obudde nga bw'esuubirwa okubeera mu bibuga ebimu okusukka eggwanga lyaffe, nga Nairobi wasuubirwayo enkuba ne temperature okutuuka ku centigrades 24. Dubai ne Madrid obudde bujja kuba bwa mukalwe, ate yo Rome ne Moscow wasuubirwayo enkuba okutonya ne temperature okutuuka ku centigrades 32 mu Rome. Webale kubeera naffe akaseera kano, tulindire ate nkya akadde ke kamu. Nze Anet Nakimbugwe, weeraba.